tino golokuba okola welding olokuba osoma painting olokuba simanya okola woodworks olokuba simanya okola bwa makanika mbu walemera you are enabled. No, you are somebody agase gwanga automatically. Guys, don't call yourself school dropouts. Temweyita baana ba misomo gyalema nedda. Omwana wange munnange yalemererwa yagenda mbwa buzimbi. Oli musiru. Oli ku YouTube channel agaliwo tuula kalira emboozi egwa makerenda. Mukwano gwange ogamba otya kansubire nti obulamu bulungi ne ku side yange bulungi abasiddi omusunsuzi erinnya agaliwo ye YouTube channel kolinga tetunaba kubanga nkwanjulira omugenyi wange nno lunaku lwalero njagala okutegeeza gwe omuzadde anti twala omwana wo ku Agape Christian School Buwama kulye Katebo kilometers 2 okuva ku Masaka highway mukwano gwange osobola gena maaso n'okuba nti obakonako kyenjagala okujjukiza ku ssomero lino nti osasula emitwalo 65 zokka nga school fees ssomero lya Kisulo abaana tuva ku nursery paka ku P7 wegamba nti ssomero lya Kisulo kyolina okumanya omufaliso ogusangayo tekikwetaaga mwana kaala na mifaliso na bintu bingi ngadda ku ssomero it is a home away from home nti waba atuuse ku ssomero era abanga atuuse waka ne kimwanguyiza mu nsonga ez'okusoma ate obanga omaze okutwala omwana ku ssomero olina okubanga weeyagala olina okulambulako ku ggwanga lyo nyaffe Uganda naye ani agenda okubanga akuyambako ekyo be bannaffe aba Nebo Tours and Travel bano bakugamba nti no bajja kuyamba ku nsonga z'okuba nti olambula eggwanga Uganda kasente katono nnyo nnyini ddala balina tuwakazi oba emmotoka ezo eziyamba ku bintu by'okulambula mukadde ke kamba kuyamba okugobera ku bya visa bakuyamba okugobera ku bya air ticket bakuyamba ku bya passport n'ebintu ebigwa mu kkowe eryo ew'okubasanga New Pioneer Mall room number PH42 osobola okuba nga obafuna olunaku olwaleero andina omukulu najagena maaso n'okuba nti ababuuzaako ebigambo tubigambe. Mukama febazibwe nze nsereko Godfrey. Yes. Abangi bamayirya Taata enjo. So olunaku olwaleero one time nali ntambula nengwa ka video wali osomesa ku diverse learning styles ebintu ebigwa mu kkowe. Diverse learning styles. Yes. Of which I picked interest nenjagala oba ogabaneko naffe. Okay. Oh yes, diverse learning styles. Chiche nali ntegeeza mu kyo nti tufune okusoma okwenjawulo diverse nti waliwo okusoma okwa blackboard okwennoni okw'omukibiina ne tubeera n'okusoma okwa hands on ontegedde bulungi okusoma kwa hands on okwa practical hands on nti welding music painting ennaku zino civil engineering gyali mu bitabo naate waliwo omuntu omwana agenze nayiga okusoma okuzimba ng'omukwasizza fundi omwana wange ono mbadde nkwegayidde nyamba mukwasizza munjigiriza okuzimba mwana wattu n'abamu ne bakuguka mu bintu bwe bityo kye nali ntegeeza mu diverse learning styles nti tulina obuzibu kanjaga okwogera ku Uganda gye ndimu nti mu Uganda muno abazadde abaffe balowooza nti omwana atagenze kusoma ku nnoni ku blackboard na kuwandika not senior 1 senior 2 P7 university tatikiddwa degree akomye mu senior 6 oba senior 4 oba P7 katugambe nti oyo mwana abalemereddwa okusoma abalemereddwa ensi oba okusoma waliwo omwana nalimbaale eyo omwana ono najja gyendi angamba hey Uncle Godfrey how are you? I'm like hey fine, how are you doing? Hey so you know nemwamba so what are you up to now? So this kid told me, you know, I failed school. Nagwe somero nalemererwa okusoma. Nti what happened? Nti kati nkola bwa makanika. I almost slapped this boy. Nti omwana ono nali mukuwangambye Luganda taata. Nti omwana ono nalero mukubi oluyi. Lwaki? Ondowooza ya kisiru. Ne indoctrination jutadde mbaana bano abaana baffe mbi. Teina makulu lwaki? Nti omwana ono tumugamba nti olwokuba okomye mu senior 4 okusoma ogenze mbwa makanika nti olemereddwa okusoma abaayi bamakanika baba tebasomye ate osobola oba makanika nga tobisomye kyembuuza nga tobisomye olwokuba omwana agenze mu bwa makanika tutandise okugamba abaana oyo musomo gwalema yagenda bwa makanika oyo munanga omwana munanga okusoma kwalema ne mutwala mu kubajja
gwe lino ebbaala oliraba bwe tuliko lino ebintu bino ebiri mu bbaala bino byakolebwa abantu abali professional abantu abasomye be ba carpenters abalina obukugu mu kyo. No, look at all the woodworks that is here. Look at how beautiful it is. Ojja kutegeera butegeezi nti abamukoze ba carpenters nti abamukoze baana bakugu. Naye olw'okuba nti tulina mentality erina mu bwongo bwaffe nti olw'okuba omwana alemereddwa kale bino this formal kind of education okusoma kuno okwekibiina okwokuraminga notice okwokusoma Napoleon ye Bonaparte okusoma Napoleon okusoma Canadian Prairies mbukwalema noga mune omwana byamulema sheyiserisi simanya biki mbubambi yagenda wa he moved from Muscat to Zanzibar. Let me tell you, yes. Kati nze n'okusoma ku obote tekwanyamba okusoma ku obote wano obote tu tekwanyamba. No, I'm being honest here. Tekwanyamba. Nze byafaayo byemanyi bya President Museveni byokka byentegeera ontegete bulungi kati kiri bwe kiti ndi abazadde tulekeraawo okumalamu abaana baffe amaanyi tulekeraawo abaana baffe okubanyooma n'okubasoomooza abaana. Let me tell you, abaana balina ensoma entegeera yanjawulo kusinziira ku mwana ku ntegeera buli omu alina entegeera yanjawulo. Every child has a different kind of learning. Kyova nagamba diverse learning styles nti to diversifying nti omwana bw'olabanga wano takutte bulungi mutayirize wano. Tulina ba painters naye nga ba painters b'amaanyi goloza kino ekizimbe kyasiigibwa baani basiizi baalanyi tebasasulwa ssente. Oyagala kuŋŋamba nti nno omwana agenze n'ayiga okusiiga langi abatasomye yes. Kanti kankubulireko tulina abantu bangi nga yasoma alina ne degree naye nga munenzo obwa degree yange nagiteeka wali nagikwata negiteeka wali yansa nti olina degree ki munange nina bachelor of arts with education nti okola ki oli musomesa okola bya munange nedda ndi mu acting ndi munange nagivaako degree yange nagikwata negiteeka wali ndi mu katemba oba degree yange munne nagiteeka wali nateekawo edduuka kyokka nga ate oyo ow'edduuka yasoma katugambe what yasoma oba psychology oba yasoma whatever kind of course naye nga bazitadde wali tubalina bangi. So lwaki nkugamba nti abaana tubatandikiro nga bakyali bato tutegere kye baagala ndigojja kukwata omwana omukake omugambe gwe gena oyina okukwata science oyina okukwata history lwaki wagudde physics naye nga amazima ga Katonda omwana ono bw'alengera n'alaba omuntu wa welding ng'ayokya ekyuma obwongo bwe bukwata mangu. Waliwo abaana kati nze ndi wano nze sikwata nga nsomye bwe nsoma bwe nti ndwawo okukwata nze okuyiga kwange kuli visual nze njiga visual era njiga hand zone era ngamba okay kusoma kukoze kino wakikoze otya kino no please show me some practical bit of it. I want to understand it practically. That is how I understand. That is how nze bwenjiga nze kasana tegeera enjiga yange ey'ebintu nemanya nze bwenti bwenjiga era buli kyenfuna naye bwekuba okusoma akatabo enkakwata nga wakiri nfuna omuntu n'annyumiza ebiri mu katabo okusobola okuba kyentegeera era bwena nga nnyumiza nga nnyumiza okay kati nze omuntu when you know I do movies and films and all that stuff. So when someone wants to give me a story to shoot when he writes I tell him no please don't write, tell me the please story. Speak it, I will understand it, then nja kuyambako nja jikuyambako ayinza okuba waliwo banyo bayita scripts jene bagamba ne script yeno njagala oginyambeko eribo ne bweti kankuweereze document ngaba atoweereza jangu twogere kati bwajja ne tutuula ne tunyumya nambuulira story nga bweri amazima ga Katonda mu ggulu muyamba 10 ku kinnaakyo because ambuulidde aginyumiriza. Yes, because that is how I understand. Onchekere buli omu alina engeri gy'ategeeramu ndala automatically kati n'abaana baffe buli omu alina entegeera ye
ontegedde bulungi so abaana baffe tetuddamu kuba malamu maanyi omwana mubuuzo yagala kukola ki kati kitegeere kino music kankoba bannayuganda kambabuli music as I'm speaking now music is a very high source of income mu Uganda takoma kuba mukola bokka yes n'aba music yenna oba oli muyimbi oba oli mukubi wa bivuga oba oli producer n'ayokya ennyama asobola olya ku music kubanga ono tuba nga tukuba bandi ngeri ono Abani Ba akafo kano ak'amaanyi akanyuvu eri wano namuwona ku Abani Ba tuli wano tuli mu bandi ekuba tuli mu kunywa kasoda kafefe ng'abanywi ba kasoda kati ng'omugwe munywa bia ng'oli mu kunywa ka biyako kati ng'oli omukyalo wa kamera ng'ali mu kunywa ka bondi 7K kati mubeeraawo n'ebintu ebyo byonna biwoomera ku nnyama nti oli wabasiika nnyama yes ono atunda buno exactly buli omu aba afunamu yes ng'omuziki yes however comical we have made it to appear but it is a serious issue exactly nti abaana baffe tuddamu banamu maanyi music omwana ng'ayize piano as I'm speaking now asobola okugenda n'akubira mu bifo ebyenjawulo nga 5 buli wiiki naye nga buli wiiki bamu emitwalo gy'emeka 5 ezitaliiko musolo 5 buli lwakuba era URA yandandise okuggyako abaana emisolo ab'ekimala bana URA temukigeza kati kiriwo kiti you guys abaana baffe tubaleke bakole ebintu bye baagala omwana baba agende mbwa makanika omwana muleka agenda akolwe mbwa makanika kubanga ekyo kyategeera tulina makanika ono wamanyi bamuyita Uncle Mo one of a well-known comedian akola stand-ups ezakabi ez'amaanyi akola aze muzanyina wa firimu wamaanyi nnyo ono mu Uganda wakabi but he's a mechanic ontegedde bulungi yakola bwa makanika yabusoma kati goyagala kugamba nti obwa makanika bubi akola obwa makanika bwe ate n'agenda n'akola ne art ontegedde bulungi wamaanyi nnyo wano Uganda actually ku TikTok abeera already olusi ogenda okumanya sorry ku X ogenda olaba nga one of the trending stories Uncle Mo is on top every time he's a mechanic kati what are you saying what are you trying to tell me Wagala okugamba nti omwana wange munnange yalemererwa yagenda mbwa buzimbi oli musiru olina amagezi oli musiru ennyumba eyange abagizimbye baana twasoma nabo naye baana balemererwa gwe kyogamba okulemererwa kyenjogedde nti balemererwa ekyebitabo gwe kyogamba munnange yalemererwa ali mu buzimbi I picked up all my friends bemanyi nti bano bagenda mu kuzimba abagenda mu kuzimba nino nembagamba you guys you come and help me with my house muje yes and they did an awesome job exactly kati gwe bakungamba nti no omwana olwokuba ali mu kikaŋŋambe ki tiles nina mukwano gwange eyo asiba tiles nenja nkuuli oli omwana yakoma mu P7 asiba tiles naye my friend tiles yaziyiga na taata we yali asiba tiles taata we n'ayigiriza abaana baabwe bonna tiles engeri gye kikolamu oliyo omuvubuka asiba kye bayita tiles tomwesimbako nze yagenda n'asiba ennyumba ku sipiidi enzibu nenjaga okugaana omusasula nemwamba sebo sente ze wansabye yagala nzikusasule kati mu nnaku zino z'okoledde olwaki onziba otegedde I'm telling you abantu bonna nempita abantu batandika okukebera ne baŋŋamba this is the best guy mutuwe naffe atukolere naye nga yakoma mu class sigamba nti mukome mu P7 kyengezaako okugamba nti omwana baba alina walemereddwa ng'olaba biganye wano biganye tabeera failure don't paint them as failures no they are not failures they have failed here but not everywhere balemereddwa wano si bwonna nti balemereddwa nedda abaana mulina okubayamba kati gwe baba wamuzaala omwana n'obusuli ogwa nagamba ani agenda omuyamba omwana wange gwalina omuyamba mugamba munnange kino bwe kiba kiganye era njaga kwebaza gavumenti ya Uganda lwaki nti erina ebintu bye yateekawo bino ebyaki bino ebya hands on oh god mbyera biterinnya esomesa abakola keeki esomesa abakola presidential initiative of what
yes bagaba ne certificate bagamba recognized recognized certificate government gyegaba eya Uganda gyengamba njagalo gyebaza nti at least ya recognizing abaana bano abakoze ebintu hands on technical know how Otsegede ya ebayambyeko nti at least ko omwana bwagenda naga munne nasoma nasoma kino ekintu Otsegede ekyo kirungi nnyo abantu bano abakoze ebintu bino ebyembi tugamba ebyemikono tuyine ng'ekyo tubadde tubalabye ng'ekitagasa mu ggwanga tuyine ng'ekyo tubalabye ng'ekitasaanira mu ggwanga tulabye bali abatikkiddwa diguri nedda ssebo nedda nnyabo gwanda beeyo oba ssebo okubanga ogenze n'otikkirwa diguri tekitegeeza nti nogweka gwasomye nedda n'omwana ono agenze n'asoma obubazzi n'asoma obwa welding n'asoma okuba painter n'asoma okuba omuzimbi abasomye era agase eggwanga ate nga sinyooma kusoma kwa diguri okwa university kuba naffe twazisoma nange na diguri I have diplomas and degrees si kyeŋŋamba kyeŋŋamba nti tulekerawo okulaba abaana baffe olw'okuba tebeeyongeddeeyo kusoma nti balemereddwa ate ng'alina kyasobola okukola wano nina mukwano gwange twatula senior 4 ne twawukana nze nensigala mu senior 6 senior 5 Sima University biti n'agamba nze sijja kusobola mukwano gwange bamuyita Alex omulala bamuyita omulala mwera Julius omulala bamuyita William omulala bali basatu bo kye baakola William n'agenda n'akola photocopy n'okukanika photocopy ntegeera bulungi bana ababi ne bagenda bakola okusoma obusimu I am regretting why I didn't break off from senior 4 kozi olabanga balina speed gye batambulira nagenda okumala senior 6 nga rumu gye basulamu nze gye wentandikira nga nze ngula baafu nga nezipangisa ennyumba sigirina ondegera bulungi nagenda ogenda ku university osoma emyaka 2 nga baguze kapoloti akasooka ondegere bulungi nagenda okuba nga amaliriza olwo neekuŋŋaanya nfune omulimu nga bazimbi nkubuulira mazima nno they can come and testify as I'm speaking now bazimbye amayumba nze nakatandika ennyumba yange nakagimala twali ku level y'emu eyange nakagimala naye kati wenjoga bo balina amayumba nga 3-4 onfunye bulungi kyemanye engeri gye baagala nnyo abakyala balina n'abakyala bangi bayinza okuba bayinza okuba balina n'abakyala bangi nga bw'obimanyi as we winding up njaga kumaliza story y'abana mikwano gyange Alex yakuguka mu busimu okukanika amasimu yakuguka mu kukanika amasimu naye the informal way of kukanika amasimu the informal way inti yakutuuka butuusa ne bamukwasa omusajja ntamani wange ono njagala omutwale ayiga okukanika amasimu kuba kyayagala kyayagala ne bamutwala mu kibuga n'atuula n'akanika amasimu mu myezi 6 nga Alex afulipinga essimu ati bwenjogera Alex expert Alex naye yakoma mu senior ki kati oyagala kuŋŋamba nti Alex teyasoma you want to tell me nti Alex teyasoma you want to sit down and stand on your two foot and tell me nti Alex teyasoma Alex byafunye mukanika obusimu senior 4 obimanyi ne Julius ontegera bulungi William kankubulire William ye muntu ow'amaanyi wano ku NASA gwe boogera kugenda ku NASA obuuze omusajja gwe bayita William bajira Portman and Portugal balina bwe babiyita yakube Westmilan and Portugal ye William mu kye bayita photocopy ku Uganda wano azitegeera he can even testify anyone can testify seria byantama go to NASA and ask for a person called William we yamanya kyategeera okusoma obulungi n'agamba let me go nkole photocopy nze ntegeera mwe mugende mu senior 6 mugende ku university nze wano wenkoma wentegeera era kansome bino William wenjogera alina amayumba galinga 5 alina nansana alina simanye bwayise
simanya yangamba azimba simanya namasuba yangamba simanya yakola ate actually yanyambye ku project cause abadde amanyi ekiddako nze nakatandika naye nga mwali ku level yemu yadduka dda because yategeera kyayagala ate n'akigukamu mu bbanga ettono gw'ogenda okumala senior 6 ne university omwana ono yategeera kyayagala nga mukugu myaka ena ontegedde ng'alina experience ya myaka emeka nga gw'otandika butandisi kati gwe bw'otegeera nti oyagala busawo you want this form of education genda osome ojja bitegeera bulungi ate tojja kugwa bw'oba yakubeera looya genda osome obwalooya naye bw'owulira nga mbamaama obwalooya omwana we omukakabukake nkwegayiridde omwana muleke agende mu welding agende mu metal works bw'oba ng'olaba gwe kati maama ono omulaba ono maama oyo bw'aba alina omwana we ng'omwana we ayagala kubeera hairdresser beautician tamukaka genda gwe olina kubeera dokita gwe olowooza buli mwana alina kuba dokita tulina school of beauty naliwulira simanyi balikyaliyo lyasomesa abaana bangi and I believe it must have yielded fruits ennungi ekyo nkikakasa naye nga abaana they used to drop off from senior 4 ne P7 ne bagenda omwana n'akola kyayagala. You guys don't call yourself school dropouts. Temweyita baana ba misomo gyalema nedda. Temweyita misomo gyalema bw'oba olina ky'osoma nga kiri hands on oli w'amaanyi oli w'akabi. So waliwo omwana yanjja n'aŋŋamba nti somebody in the future and I told this boy you are somebody now. You are already somebody. It's just because you are not putting what you have inside of you to work. But once you put it to work, you are somebody now. As you are speaking, and I want to speak to every child who is listening to me right now. You are somebody. Even to everybody that is listening to me. You are somebody. Let nobody despise you that you are nobody. Tokkiriza muntu kwimira ku bigere ebyo kukugamba nti no olwokuba okola welding, olwokuba osoma painting, olwokuba simanya okola woodworks, olwokuba simanya okola bwa makanika mbu walemera you are anybody. No! You are somebody agase gwanga automatically. So please value yourselves. Muli bakabi, muli bamaanyi, naye mutegere bazadde bayamba abaana baffe bategere kye balina okusoma, and let us stick to that. Yes. Kale atweyanza nnyo tweyanzege tuwadde n'omukulu Godfrey ensereko Taata enju. Yes. From Theatre Focus Uganda. Musobola oginoonyaako ku mutimbagano wonna. Olunaku olwaleero tubadde wano ku Urban Bar esangibwa Namuŋŋoona. Yes. Opposite ne Orthodox Church Small Gate. Bantu bano babeera ne bandi eyakabi, babeerawo ne band music, babeerawo n'ekibira. Ekibira kibeera last Friday of the month mujje mu kibira. Mwami Obote yagamba obusota n'ebisota. Mubeere bulungi Rukia ku kamera. Thank you. Amen.